Leero ku Lugonvu's Show. Mu kuwandiisa okujja omwaka ogujja guno tugenda kwongerako ebintu bibiri. Okuwandiisa mu kaseera kano muwandiisa still? Yes. Aha, Kituufu. Kati ate okuwandiisa okujja Ngenda okuliwo? Kutuukako, naye kati kanyongeremu, just kankwogereko briefly. Tugenda kwongeramu eriiso. Mu mwoso yo waliyo akantu ke bayita iris. Nako kalina pattern nga ekinkumu. Abannayuganda bagenda kwogera, obamanyi. Nange ebigambo tebita, naye nga Tulina bakagezi munyo. Omulimu gwe tuweereddwa kwe kubannyonnyola. Ng'ovudde ku kinkumu, Kinkumu, eriiso. Mu liiso eri mulimu pattern nga nayo yanjawulo. Temusobola kuba bantu babiri babiri nga mugirina. Ne bwe muba mufaanagana mutya nga muli Ne bwe nga balongo. muli balongo. Naye era ekyawula bonna bagiyita DNA, naye tugenda kugyongera ku ki, ku register. So in addition ku sirina kinkumu, eriiso oyinza okuba nga olina, naye era wayinza okuba nga waliwo omuntu nga talina kinkumu, nga talina naki na liiso. Ng'alina At least amaaso mafu. Ekinkumu kyasiimuka, talina mikono. Bagenda ku DNA, ndaga butonde. Fenna ndaga butonde. Ah, temugenda kuleeta obuzibu? Ate butya? Mbuuza butya mu famire, kubanga tukimanyi famire ebitundu 40 ku buli 100 osangamu omwana atali wawaka. Ekyo ffe si poliisi, tetuli poliisi wa family. Temugenda kufulumya bintu bino Ffe ekyaffe kwe kugamba Mwami Ssentongo Lugonvu munnayuganda. Lindirira.